pensuza ku bunkeke n'abantu bensuza mu masabo nina abantu bensuza ku mindi nga bajinfuuyira eriyo n'abantu waliwo ekikazi wano ekyavaayo recent esibali nekinsa moninga alye yasindika sente buli kaseera mbu banjagaza magombe kumani malayika Gabulieri malayika Gabulieri yakola nange endagaano nga ndi mu lubuto lwa mmange ng'aleese omutima okunteekamu nga mpezezza emyezi ena era nenkola obuwandiika eddi lw'eŋŋenda okufa ebbanga lyeŋŋenda okumala ku nsi kiki ekigenda okunzita kyonna kyali mu buwandiiko kati mwekoonera bwereere era abasaba babbira bwereere mbasaasidde kati kireyo juzi kyavaayo nekitandika ogulaga ogubuto waliwo omuntu abeera olubuto banange ng'alabika bubi naye mukwano olabika bubi wagenda n'olaga ogubuto ng'olowooza bakufuuyeemu omukka nze nali mmanyi alwadde entumbi olwo olubuto lwalimu omwana olwo nze saanga ku muntu abeera n'olubuto ekkundi ne bitafuluma n'atandika okululaga mbonazadde tonazaala olaba osobola okulaga olubuto omwana gotasobola kulaga sibe kati otulaga bugere otulaga obukono tonazaala depression yekuli bubi naye nze oneeraliikirira bwereere kubanga nze gwe nnakumala nnakunaaba kivudde kyonna kiraza ogubuto kyonna agatama gakiringa oba kiki